mukama waffe omulungi bazzibwe mikwano gyange. Nali nabasuubiza okukola vidiyo ng'ennyumba yange etukula ng'eri neat ndoza mugiraba. Lumu nakolako vidiyo ng'ennyumba yange room ng'eri disorganized naye nga balwanidde nja kukola vidiyo nga nnongoosezza bulungi ennyumba yange newankubadde mujjudde ebintu bingi si byange bya bakama bange naye mba sikinonooza kasita nga mbalaze kinneetaaga obbalaga kinasuubiza eyo nno close tenisi gikozesa nze engoye zange nziteeka awo mulaba wennyanyika ate wenzipanga awo nali mbisse buli obuntu bwaffe buli bwe mutegedde obwomunda so awo wansi we mulaba awo kapiira ka ku kitanda naye awo empumulira emisana okitegeera ekintu ekyo wempumulira bwentyo bwendabise awo buli buningi na bwe nnaabiramu buli bwe ntambuliramu zenkoleramu zirimu butulituli ndowooza mulaba bannaaye mulaba ebintu bya bakama bange biri omwo byebyo nno bwentyo wendabise olwaleero awo nga nnyumba yange enyirira bitya mba mmaze kubanga ebirimu mubiraba watukula olongoosa noba muwunya bulungi konze kamba kweka vidiyo nga maziniramuko ate oba munaaye njaguza mmaze okulongoosa ndoza munda maternity zange kankole bu style anti ng'omuntu abeera mu bifaananyi waabeera bwentyo wendabise munaaye nakoona nga nze neekoonera dansi wange nno waaki byebyo byemulaba naye nga mbagala nnyo mukomentinge mulayikinge tolabula bino lekaawo kulayikinga tota mukigala awo subscribe tana subscribinga my YouTube channel kya Nintendo yigitweze mukama ate anytime nja kuba mbakola ekisingako awo nga tuli yugi mubitegeera ebintu ebyo so tutandikira wano mpola mpola naye ndemo njagale mulayikinge so mbanirizaako mwena tulina programs nyingi ezijja mu bwangu ddala nga tweyuge wano ku kya Nintendo yigitweze mukama subscribe nga bwentyo bwendabise nabasuubiza vidiyo yange okulaga nga ennyumba yange etukula bwensula what and so eno kati ye part 2 eri part 1 nga ennyumba yange disorganized ng'enkyafu eri disorganized baida nagikola nakiro budde bwa kiro eno gikoze emisana so baagala nnyo mukama bankumire kiro emisana so byebyo mukalaba akalirya nti okalaba mukama bankumire olunaku olulungi bye bye.